Bino bifulumizitwa akachika kavunainzi wa kurani sapoli yomu Afrika. Nga kanukategezeza nga mangaga Afrika gona anamo msambu. Bwigata chalimu chirwadde kino. Ekirwadde kino bwekiba kikutte omuntu kimuviirako okulemala. Olunaga ngobala wabula nkati emyaka gye kulungudde nga manga gagezaako okukirwanyisa nga gayita mu kugema n'okusomesa abantu. Tedros Adhanom Ghebreyesus ngono yakulira ekitongole ki World Health Organization ategezeza nga lino bwe liri eddaala eddene mu kulwanyisa ekirwadde kino era nga kino kye kirina n'okukolebwa ku ndwadde endala. Kyokka abakugu basabye amawanga obuteeyibaala olw'ekirwadde kino kubanga ate kiyinza okubalukawo nga kiva ku ddagala lyennyini erikozesebwa okugema olw'ensonga nti wadde ng'obuuka obukozesebwa mu ddagala lino buba bwebase wabula buba bulamu era nga kino kirabiddwako mu nsi ezimu. Mashidiso Mawet ngono yakulira ekitongole ki World Health Organization mu Africa ategezeza nti yadde nga polio alangiriddwa nga bw'atakyali ku ssemazinga wa Africa wabula abantu balina okusigala nga batadde essira ku kukuuma abaana naddala eri ekirwadde ky'ekimu obutaddamu kubasensera n'endwadde endala nga batwala bye bayiseemu ng'ekyokulabirako. Mu kiseera kino ekirwadde kisinga kwegiriisiza mu ggwanga lya Afghanistan ne Pakistan kyokka ng'ekitongole kirabudde nti okujjako ng'ekirwadde kino kiggweredde ddala mu mawanga gonna wabula wakyali wakatyabagako okubanga kiddamu okusaasaana buli wamu. Guno gwe mulundi ogwokubiri nga polio alangirirwa nga bw'awedde mu Africa okuva lwe baalangirira ng'endwadde y'akawaali bwe yaggwawo kati emyaka 40 egiyise. Kyokka wadde nga buno buwanguzi obwetaaga okujaguzibwa wabula ssemazinga wa Africa akyalina okusoomoozebwa kw'endwadde okuli Ebola, omusujja gw'ensiri, akawuka ka mukenenya n'akafuba nga n'okugemeza ezigemebwa kutaataganyiziddwa ssennyiga kolona. Ate mu ggwanga lya South Korea abasawo bakedde kwekalakaasa nga bawakanya ekyokubalagira okudda ku mirimu ssaako okubatiisatiisa okukangavula singa baba tebagondedde biragiro bino. Bino bijjidde mu kiseera nga ssennyiga kolona yeeyongedde okugoya eggwanga eryo era nga abasawo bano nga bayita mu kibiina kyabwe ki Korean Medical Association balangiridde ennaku ssatu okuva leero nga beekalakaasa ne beerayirira obutadda ku mirimu. Bano era okusalawo bwe bati kididdo omusaala gwabwe okubeera omutono n'embeera mwe bakolera okuba embi nga kati baagala bitunulwemu balyoke baddemu okukwata ebikolwa. Okwekalakaasa kuno kuviiriddeko amalwaliro ag'amaanyi ataano mu ggwanga eryo okusala ku budde bw'okujjanjabirako abalwadde naddala ab'okulongoosa nga n'amalwaliro amatonotono gaggaddwa. Bino byonna nga bigenda mu maaso gavumenti eragidde abasawo bano okudda ku mirimu ng'ate akikole wakusibwa emyaka esatu n'okugibwako layisinsi oba okuwa engassi ya bukadde 30 wabula ng'abasawo bano bakombye kwerima.